Bukya banteeka mu kkomera. Tolya. Bakiŋŋambye bambi. Ekyo ng'okivuddeko naakanaaba omulundi omu. Najja wali ne bakunyima. Najja ku poliisi. Ekyo ng'okivuddeko ekyokunaaba, mbadde nkaluubirirwa okuntwala emmanju. Weegayirira abasibe, abasibe ne bakugamba twajja ffenna ku fayiro. N'osula ng'eno emabega otera kuteekayo ebisubi. Naye muzibe naawe olimba. Okufuka obufusi. Waliwo ne lwe natabuka. Eh? Waliwo ne lwe natabuka. Omusulo ne ngufuka. Mu fayiro yange nakwatibwa omukisa, balooya fayiro ne bagimpitiramu nga bakeera ku makya ne bankebera mu ddwaliro, ne bankebera obusajja okulaba oba sikola. Era omusawo n'aŋŋamba nti ku bbaluwa yange ataddeko ekigambo nti impotent, naye ebbaluwa eyo mu fayiro teriimu. Mukama Katonda n'ayamba gye nagenda eyo ne nkikuba ng'enjogera y'ennaku zino bwekola ki? Bweri. Mukama Katonda n'ayamba ne nzimba ennyumba eyo gye muwulira. Kati awo olutalo kwe lwava, ndowooza ne baga nti aa, ennyumba eyo tuteekwa okugimutwalako mu ngeri ey'olukujjukujju. Naye nga nze bw'ondaba mu buzibe bwange, nange ntambula bankwatiridde bukwatirizi, ate naakukusa ntya omuntu? Ye abange akantu kaakano tekakola, n'ew'omusawo twatuukayo, ate nze omwana namukwata ntya? Nze atasobola nakulaba kiri awo, omwana namusooberera ntya nemukwata? Neeyita n'ekigambo kya Luzungu, ndi musajja wano Humanizi Army. Ebiseera byange byonna ebibaddewo mbadde mpangaala bw'omu. Ebigambibwa nti wali otundawo. Ebigambibwa nti nali ntundawo, anti enkwe ezo zirimu abantu bangi, kubanga n'okwo ku kitundu kwennyini kuliko abantu abamu abandaba obubi. Kakati nze ne ŋŋamba, bano sijja kubasobola. Omugezi otunda wano n'ogenda ogula mu kitundu ekiki? Mu kitundu ekirala, kubanga ebiseera ebisinga mpangaalidde mu tawuni, naye mu tawuni tewali mpalana ezo. Wabula nayagala nzimbeko emabbali olw'obusobozi bwa ssente ezaali zirabiseewo. Ate n'ekirala nali nkooye tawuni nga njagalako mu kyalo awatali bireekaana, neebaka entereere, kubanga wano twabanga mu bireekaana, gano makiraabu bino biki, nga kwegamba teweebaka kutereera. Naye njagala ŋŋendeko mu kyalo awatali bireekaana ntereerere eyo. Naye empalana ziri mu kyalo, oli akuwalanira n'engatto gy'oguze mu kigere. Kati okyayi Daddies half cakes ne chapati ez'omulembe tuzijja ku Shaba Crunchy Daddies and Cakes. Shaba Crunchy Daddies and Cakes bano basangibwa Mubende mu Kibaati opposite ne wali transformer, nga wakayisa ewali container ku kizimbe ekipya ekya Danis Ekyanzi Estate. Kati gwe omuzadde agenda okukyalira omwana ku VD, weekwate aba Shaba Crunchy Daddies and Cakes, omwana omutwalire tulya Daddies. Shaba Crunch Daddies and Cakes bye batunda biri ku mutindo gwa nsi yonna, era nga bw'obeekwata ne bw'oba wuwo babikutuusaako, anti bakukolera delivery. Kati gwe omuzadde omwana adde ku ssomero osobola okumusibirira tulya Daddies, olwo nno ne yeeyagala. Bakubireko okumanya ebisingawo ku 07 04 332 2000 ne 07 86 766 666. Baza ekitongole ekiramuzi ne neebaza balooya n'abantu abansabidde essaala okutwaliza awamu, bonna mbeebaza nti mwebale nnyo, mwebalire ddala. Muze, tubuulireko embeera ebadde etya era mu kkomera gy'obadde okuva lwe wakwatibwa okutuuka leero, kibadde kitya? Embeera yange ebadde mbi nnyo, kubanga ekisooka mbadde sirya mmere, nga bwe mundaba sinaabangako, sisenyangako, era amannyo gano nga nasese ojula okudduka. Embeera ebadde mbi nnyo, wamu n'embeera eri munda mu kkomera etali nnungi. Kale Mukama Katonda yeebale kunnunula, neebaza Katonda olw'okuba annunudde n'anzijayo. Muzeeyi. Wangi. Emisango egikuvunaanwa oyinza gyogerako ki? Emisango egyo sijja kugyogerako nnyo engeri gyekiri nti gikyali mu kkooti, sijja kugyogerako nnyo, naye kyensinga okubagamba nti abantu basiba ku bannaabwe amatu g'embuzi okubaliisa engo. Kuba nze ne mu kusookera ddala okunkwata kwennyini bankubanga bambuuza endagaano z'ennyumba mwosula ziri luddawa. Kati ekyo kyandaga nti balina goola endala, kubanga omuntu omukwatidde musango ate omubuuza otya endagaano z'ennyumba waasula? Ebyo biba bikwatagana, kiba kitegeeza nti awo waaliwo enkwe ezimu. Ekyokubiri kye nalabirako mu fayiro yange, nakwatibwa omukisa balooya fayiro ne bagimpitiramu nga bakeera ku makya ne bankebera mu ddwaliro, ne bankebera obusajja okulaba oba sikola. Era omusawo naŋŋamba nti ku bbaluwa yange ataddeko ekigambo nti impotent, naye ebbaluwa eyo mu fayiro teriimu. Muzeeyi, mukulaba baani abali emabega w'ekintu ekyo okutuuka n'okukuba bakuggyeko bakubuuza endagaano? Baani abali emabega waakyo? Weebali abawera. Baani, muzeeyi, abo? Okumanya weebali abawera nti ennyumba eyo gy'olaba abantu gye banzimbira eruma abantu bangi, era waliwo n'abamu abakukuta baga nti nedda, twetaaga kugimutunza, sente tuzikole ki, tuzirye. Muzeeyi, osobola okunokolerayo ko ggwe bw'olaba abali emabega w'ekintu kino? Kuba kyagala tuyambako mu eno process gye tulimu, naddala musango ogukyagenda mu maaso. Kubanga waliwo ekirala kye neewuunya, omuntu nga bazze okunkwata nga ddala musango, bannamawulire basangibwa batya ewange? Kati olwo olukwe tolulaba nti luwanvu? Kubanga abantu we batuukira okweteekateeka baleete n'abamawulire bakukwate nga waliwo abamawulire, kiba kitegeeza nti olukwe luwanvu, waliwo abantambulirako nange besinaba kumanya. Muzeeyi, nakati tokkirizanga nti wandibaawo obutakkaanya wakati wo ne famire ekulumiriza? Obwo obutakkaanya nze sibumanyi, olw'ensonga nayawukana nabo ebbanga ddene. Ndudde nga sibawuliza, nange ndudde nga sibawuliza. Kati simanyi oba baali banyinako akakyamu konna. Nze simu zange tezivaako. Bandinkubidde ne baŋŋamba nti owayi muzibe, tukuyinako zero bweti ne bweti. Omwana waabwe bamumpaako ne muganda we, abaana aba babiri nga tukyali balirwana mu bupangisa, ne babampaako ne bankolerakolerako awo ku mirimu. Nze bwe navaawo nga nze bwe nali nyenjera obwenjezi, Mukama Katonda n'ayamba eyo gye nagenda, Mukama Katonda n'ayamba gye nagenda eyo nenkikuba ng'enjogera y'ennaku zino bwekola ki bweri. Mukama Katonda n'ayamba nenzimba ennyumba eyo gye muwulira. Kati awo olutalo kwe lwava, ndowooza ne baga nti aa, ennyumba eyo tuteekwa okugimutwalako mu ngeri ey'olukujjukujju. Naye nga nze bwondaba mu buzibe bwange, nange ntambula bankwatiridde bukwatirizi, ate naakukusa nti omuntu ye abange akantu kaakano tekakola. Newa omusawo twatuukayo, ate nze omwana namukwata ntya? Nze atasobola nakulaba kiri awo, omwana namusoberera ntya nemukwata? Kale ebintu bino bwogenda obigoberera, ekyamazima osobola okuzuula ekiri emabega waabyo. Naye nze nebaza ekitongole ekiramuzi, nenebaza ekitongole ky'abalooya okunyambako, era bantadde ku kakalu ka kooti, naye nga gwe omusango gukyagenda mu maaso, era tukyali mu kuwoza. Muzeeyi, ovuddeyo mukomera? Nvuddeyo. Obulamu kati ogenda butambuza otya? Nze ŋŋenda wange waka. Nga tolaba? Ŋŋenda wange waka nga bulijjo, kubanga nze ndi musajja, nze neeyita n'ekigambo kya luzungu, ndi musajja one man's army. Ebiseera byange byonna ebibaddewo mbadde mpangaala bwomu, kubanga ku nsi nazaalibwa ndi musajja muzibe, amaaso gaagano ne kati tegalaba. Waliwo abagagga abamwe mubende wano abagezaako okuntwala mu malwaliro n'amabaluwa nga yina, ne bagezaako okuntwala mu malwaliro nga balowooza nti amaaso ganaawona, amaaso ne gagaanira ddala. Kati ebiseera ebisinga bwe ntyo bwe nze ntambuza obulamu bwange, era ne kati nja kubaawo, era nja kubaawo, Mukama Katonda ajja kunnyamba. Muzeeyi. Wangi. Omuntu yenna nga yandyetaaze okuyambako, azini osobola okusaba obuyambi ng'olina kyoyagala, osobola okusaba oba n'osoma n'enamba ye y'essimu, omuntu yenna yandyagadde okukwatirako n'asobola okuyita okwo? Omuntu yenna, lwakuba nti kati essimu engeri gye babadde bansibye akabanga nga kawerako, saawa zino zakukyajingibwa bukyajingibwa. Naye nga bwemmala okuzikyajinga zigenda kubaawo, kubanga awaka wendi waliwo amasanyalaze. Mukama Katonda bw'ayamba nengasangako, ngenda kuzikyajinga, enkya zijja kubaawo. Omuntu yenna ayagala okunyambako, Neetaaga ku buyambi obw'okuntambuza, nga naddala okutambula okugenda mu kooti, kubanga buli ennaku ze bampadde nina okuddayo wali ku kooti okusobola okulipootinga ne bakama bange abanyambyeko okubawa obwesigwa nti ddala wendi, era nja kugendanga buli nnaku ze baŋŋambye paka okutuusa omusango lwe gunakola ki, lwe gunaggwa. Kati essimu ezo, nina essimu ziri bbiri. Eya MTN eri 0 7 3 5 7 56 67. Eya MTN njiddamu, eri 0 7 3 57 56 67. Eya Airtel eri 0 7 0 ne 2 30 82 0 ne 8. Nayo kanjiddemu omulundi gumu, 0 7 0 ne 2 30 82 0 ne 8. Essimu ezo zonna ziri mu mannya gange aga Birungi Ivan. Yenna abansindikiddeko akantu kaba kantuukako butereevu, nenfuna ekyokulya, ate nenfuna ne ssente ezinampanirira okuddangayo mu kkooti okulipootinga paka okutuusa omusango lwe gunaggwa. Birungi Ivan. Wangi taata. Onodda mu mawulire? Aa, era amawulire nali nagavaamu ebbanga ddene. N'abo boolaba ab'amawulire abannoonya, banga ddene nga bannoonya nzire mu mawulire, nagaana, kubanga nze kye nali nnoonya mu mawulire, nali nnoonya okuva ku nguudo kwe nali nsula, nfune akayumba wenkola ki, akayumba wensula nange mbeere n'aduleesi nga baga nti, "Ah, ewa muzibe waawo." Ekyo kye nali nnoonya, era bwe nakifuna nava mu mawulire, lwakuba ab'amawulire bagenze bansibako amatu g'embuzi okundiisa engo okusobola okulaba nti nzira luddawa, nzira ne mawulire. Essaawa eno nva mu kkomera, naye baali balangako dda nti ndi mu kkomera, nasibibwa, naye nga ndi bweru. Eh, baali balangako dda nti muzibe wammwe bamusibye, naye nga ndi bweru. Kale bavudde bwadda nga bantambulirako nnyo, naye nze sikyali kuba amawulire. Era nemabegako babadde bankubira amasimu, nga amasimu ngajjako bujja, kubanga nze sikyetaaga bamawulire. Neetaaga kimu, mirembe, kubanga abantu banzimbira akayumba kange, neetaaga ntuulaawo paka Mukama Katonda lwanantwala. Obasonyiye, obasonyiye abamawulire? Bonna bankola obubi ne bano bennyini abansiba nabasonyiwa, kubanga omuntu bw'oba okimanyi nti tolina musango munda mu ggwe, obeera wa ddembe. Kati nasaba ekisa nenga, Mukama Katonda, mpa ekisa mbasonyiwe, kubanga osanga nabo si bebo, osanga waliwo emikono emirala egibali emabega egibakola ki, egibawaga. Kati nze nebaza Katonda nti ebbanga ddene lyetumaze nga situlabagana, era wetwayawukanira nali n'okufunawo akantu sinaba kufunawo kantu, nga naye enyumba n'okugizimba sinagizimba. Naye kyanewuunyisa nnyo okunkwata mu nyumba yange yennyini nga bagamba nti nze nakulusanyiza omwana, era namukulusanyiriza mu nyumba yange mwennyini, ate ng'omwana oyo n'enyumba weeri tamanyiiwo. Kale ekyo kinewuunyisa. Ate ebigambibwa nti wali otundawo? Ebigambibwa nti nali ntundawo, anti enkwezo zirimu abantu bangi, kubanga n'okwo ku kitundu kwennyini kuliko abantu abamu abandaba obubi. Kakati nze neŋamba, bano sijja kubasobola." Omugezi otunda wano n'ogenda ogula mu kitundu ekiki, mu kitundu ekirala, kubanga ebiseera ebisinga mpangalidde mu tawuni, naye mu tawuni tewali mpalana ezo. Wabula nayagala nzimbeko emabbali olw'obusobozi bwa ssente ezaali zirabiseewo. Ate n'ekirala, nali nkooye etawuni, nga njagalako mukyalo awatali bireekaana, neebaka entereere, kubanga wano twabanga mu bireekaana, gano makiraabu, bino biki, nga kwegamba tewebaka kutereera. Naye njagala ŋŋendeko mukyalo awatali bireekaana, ntereerere eyo. Naye empalana ziri mu kyalo, oli akuwalanira n'engatto gy'oguze mu kigere. Kati okyalina enteekateeka z'okwatunda oba okiviiriddemu ddala, tokyatunda? Singa Mukama Katonda anaaba aleese omuguzi nga mpa ssente ze neetaaga, nina enteekateeka z'okuwatunda, kubanga nina awantu awamu ate wenjagala oggula nga mu tawuni, nzire mu tawuni awatali mpalana ezo zisuse. Nkweyanziza, muzeeyi. Ssebo. Okay. Akanso kakati ndowooza tumaliriza ffe, naye muzeeyi todda mu mawulire? Aa. Eh, todda mu Ekyo mawulire. Nkubulidde mazima, maze emyezi ng'egi Nga bannamawulire bannoonya sirabikako, nga abo bonnyini abo abankwata nga bankwata. Okumanya olukwe luno lwali lupanga, owooluganda, poliisi okujja ewange okujja okunkwata, abamawulire baliwo nga ba TVs satu. Satu. NBS yaliwo, NTV yaliwo, n'oyo omuvubuka gwe nkugambye oyo Edizike, basatu bonna. Nze kyanneewuunyisa nnyo okujja ewange okunkwata ng'abamawulire weebali. Kati namanya nti olukwe luno luki. Baba kugamba muzeeyi oba bakweyanjulira? Bwe tutuuka ku poliisi, bo bennyini banneeyanjulira ne baŋŋamba, "Nze gundi, nange nze gundi, nange nze gundi." Tubaddewo nga bakwata, era olutambi tulukutte era tugenda duteeka ku TikTok. Okiraba bulungi? Okay. Kakati enkwe zino mpanvu, ate nga zirimu n'abantu ab'oku kyalo kwennyini nnyini. Hey. Ee, kubanga awo waliwo abantu abatanjagaliriza ddala. Buli omu aga nti, "Eh, Muzibe azimba atya ennyumba eya bulooka, nze nga nsula mu nnyumba ya ttaka?" Eyo nayo nefuuka mpalana nga tuzimba n'ennyumba eyo. Waliwo eyaneewererako n'agamba wakiri ajja kutunda pikipiki, naye ennyumba eyo tejja kuggwa. Naye nze nsinza Katonda omulamu. Ee, Katonda yampaniridde okuva ku nguudo okuzimba ennyumba eyo. Ee. Muzeeyi, Wange. ekitongole kikuyambye okimanyi? Ekitongole ekinyambye, mpulira balooya. Looya wange ye mwami Sempijja Asirafu. Naye ekitongole kyo sikimanyi, kubanga engeri gye mbadde mu kkomera, naye bajja ne bankyalirako mu kkomera ne bambuuza ebinkwatako, ne bambuuza n'embeera yonna, era ne bansuubiza nti bajja kunyamba, era lwe luno olugendo lwe tulimu. Kale tweyanziza, muzeeyi. Amiina, taata. Eh. Ekitongole ekyo bakiyita batya? Tokiŋŋambye. Ekitongole Justice Centers Uganda. Justice Center Uganda. Uganda, yes. Kyekitongole ekikuyambye, muzeeyi. Amiina. Era kyakubeerawo, kyakubeera naawe paka Ng'omusango nga zino guwedde. enteekateeka zonna ziwedde Neyanziza, neyanze. Ez'omusango ogwo. Ye muzeeyi. Era looya wange ngenda kumuwa enamba zange ez'essimu, ajja kubeera nga nkubirako nga nzijukiza ennaku z'omwezi ze bagambye okudda mu kkooti. Nsaba ne Mukama Katonda ampa akasente akanaasobola okutambula okuva eri okujja ku kkooti, nzije tumalirize emisango egyo. Kale muzeeyi, totya, buli kimu kijja kuggwa. Amiina. Eh, buli kimu kijja tambula bulungi. Amiina. Oh yes. Katono ku nsonga eyo gyoyogedde, singa wabaawo chance ey'okwetondera taata w'omwana, osobola okwetondera taata w'omwana? Anti kati owooluganda, bwe weetondera omuntu kiba kitegeeza okkiriza omusango, ate nga nze sisobola kukkiriza kyesaakola ki kyesaakola, kubanga oli okuteekako nti wakukusa omwana, ate akuwaabira, ate omwana be bamukola ki, be bamulina. Kati owaabira otya nze nti nakukusa omwana wo ng'omwana ali mu makaago? Bannange, ekyo tokiraba? Ekyokubiri, ompaabira otya nti nze nakozesa omwana wo ng'omwana wo bukya twawukana myaka wamu? Wabeerako naye muzeeyi omwana? Nga tuli twali bapangisa ffenna, nga tupangisa ku nyumba ze zimu. Omwami oyo nga mpa abaana be okunyambako ku mirimu gyange, ng'okunjoleza ku ngoye, ng'okunfumbira kamere. Era bwe nali nvaawo, n'ennyumba mwe nali nsula nali nagipangisa mwaka, nagibalekera Kati bagibeeremu. Kati webale muzeeyi. Alright, kati muzeeyi, ndowooza enteekateeka ezisigadde zakulaba tutya bwatuuka ewaka. Kansi ogenda kunywa oba wali tunaafuna kamere oba kikomando kyo, nja kugenda nakyo, nja kuliira wange waka. Genda geza. Ono naabula we bampeera akatambi nti yawadde ssente muganda wa muwala okumubba. Then taata w'omwana ankubira esimu aŋŋamba, "Ssebo, mwapanze olukwa okubba omwana ne Muzibe." Ha! Kiŋŋamba leero mpedde noonya Ivan. Ivan nga sebo amanyi okugamba nzija tingenda kujja. Kati nze okumukwata, taata w'omwana agulawo fayiro. Taata w'omwana yali tamanyi ono wa wakola ki, wabiira fe tugenda Kiwulira ffenna. kanso. Yali tamanyiiwo, kubanga wewazimba yali tajjanga. Webale nnyo. Omuwala ye yali amanyiiyo. Nakato. N'omuwala tamanyiiwo. Nakato amanyiiwo. N'ennyumba yange gye yatunula. Agimanyi. Bannange. Kakati Edizika- nze saagala wamba kubanga akunenya wa Ivan. Ah, ah, Edizika, tusooke tugende empola. Weŋŋendedde ku SB4 okufuna sente ezizimbaawo, omwana oyo abadde wange. Nze omuwala ate mu mboozi yagamba Yajjayo Nabingoola. Kakati olaba Nedda, naye wamaze omanyi amazima lekanga bagambe. Mukama nsonyiwe, ndi musanyufu nti Muzibe bamutaddeko munda ne bamuta. Mbuuza lwaki? Muzibe yatuuka ekiseera naye nga tamanyi gavumenti enyinako obusungu oba tebunnyinaako. Ekyo nali nkimanyi. Okitegedde? Omanyi lwaki nali nkimanyi? Waliwo n'afande omu yankubira essimu ku poliisi. Wamuŋŋamba owewandiikirira. Nemmanya nti leero kaweddemu, omusango guguddwa. Kati Ivan kankubuulire, olaba Ivan ayinza okuŋŋamba ndi mubi, era ayinza n'obagamba nti nyinza oba nze mbiri emabega okwebaka ku mwana gwe nzaala siteekangamu n'olwaga, naye kankubuulire Ivan ali saved obulamu bwe kati. Ekisooka nkubuulire, tewali agenda kukwata Muzibe nti yawaayiriza gavumenti. Omanyi lwaki? Estory eri closed. Bwe bamukwata nali manyi egenda kugiraawo, abasajja ne bagivaako. Ekyokubiri, taata w'omwana tagenda kuddamu kuleeta kukkuluma omwana we. Kati ono Ivan mu mutima gwe kuba yatuuka n'aŋŋamba sikyayinza kwesembereza ki mwana, yakiŋŋamba. Ne ŋŋamba kakati ekyo nakyo kiwedde. Ne mbuuza Ivan kati ki ekigenda omutaasa? Ne ŋŋamba bwe bamutwala ne bayita mu process yonna yonna ey'ekkooti n'afuluma n'agamba nvuddeyo ABCD, yali essaala yange. Era bwe bankubidde ne baŋŋamba nti bamutadde ali wano, nzize misinde nga nzize mugamba oba onyiigidde oba tonyiigidde ojja kutegeera nti nkuyambye. Naye ani akulagiriddewo? Baŋŋambye nti bakutadde. Wano tuli ku office za LC5 ku district wetuli. Ku district wetuli, office z'abano weziri. Gwe okimanyi nti bwe bantadde basoose kuntwala Kaweeri? Nze mu kooti sibaddeeyo, nzizeeyokko nga baŋŋambye bagenda kutta. Bwe mbuuziza abagenda omweya ne baŋŋamba balooya be, ne ŋŋamba fine, Katonda kirungi, ne ŋŋenda gye mbadde ndaga, ne ŋŋenda mu pulogulaamu. Nina ke njagala onziremu. Bwe nali nkwatibwa ewange awaka, ab'amawulire baaliwo. Nali omu ku baaliwo. Ab'amawulire abo baategeera batya? Nze yaliwo nzekka. Egenda wange kunkwata. Nze yaliwo nzekka. Kati kankubuulire amazima. Lwaki naliko? Ekisooka, abantu babakuwulira. Omanyi ono mu Ivan ebimu tabitegeera. Okimanyi akugambye SB4 yali yalanga dda nti bamukutte nga tebannamukwata. Webale nnyo. Bagambye. Nze yakola emboozi. Mpulira. Ng'egamba tebannamukwata ne tugikola aba wetutandikira okuba abamukwata. Era awo wensemba okukoma amawulire. Kakati Ivan baba kumukwata ne bamuteeka munda, abantu balirowooza bamukwatidde bya bufere bwa bino byewaayiriza gavumenti. Lwaki amawulire gali? Era omukazi yamusomera omusango ekikukwatisiza waliwo ebyekusiza ku mwana. Owulira? Era ne tuva ffenna mpaka ku poliisi we twatuukawo. Era ebibuuzo ebyamubuuzibwa, era nawulidde mbu yagambye mbu simanya bamukubanga bamugamba, ate nga yerabidde baali bamulikodinga giso. Awo ate yakoze ensobi. Era nagambye ababadde bajja mu kooti abamawulire, bwe mufuna omukisa mugambe Ivan ekintu kimu. Ekisooka, omusango ogwo ajja gusobola okuguvaamu, naye wabula kyalina okwewala kwe kuteekamu ebinaajubisa okuwomesa omusango ogujja mutuuka. Ate olaba Ivan, we twali ku poliisi, ogamba we bakubira twali ku poliisi. Kati ani yagamba endagaano ng'ate mu eddoboozi ku ndagaano? Jjukira nze naliyo emboozi n'engikola, wagamba endagaano wazisinga, kati baali bakuba ozigyewa? Kyekugambye nti Ivan ani yambuuzanga endagaano mbu endagaano ziri ludda? Nze nakubuuza nti kati endagaano ziriwa? Gwe abadde agamba nti otunda poloti n'oŋŋamba ziri wa manerenda ebbangi n'erinnya ndyerabidde. Kati ate gwe ogamba nti baakukuba nga bakugamba olaba. Naye Ivan, nze kankugambe bino, mbikugamba kati nga mukwano gwo, gwe wadde ondaba bubi, genda waka ojja kukimanya nti wadde byoyiseemu obiyiseemu osobodde okusucceedinga. Gavumenti egenda kunoonya taata w'omwana Nakato, ekizibu ekyali kimutawaanya kyaggwa, kuba nze yanegambira, yankubira essimu naŋŋamba kebakutta Ivan kubanga wali obalangidde tebasobola, Katonda yeebale ajja kutuya omwana waffe. Era bwe namugambe namubuuza akiki kyosaba bw'oba nsabye kooti ti bwe kiba nga kyazuulwa nga yamukozesa, ne mugambe ekyo tojja kisobola kifuna kubanga omwana we ebbanga lye bamaze eddene, kati banaazuula batya ye bw'aba ayina awalala? Ne mugamba ekyo kireke, kiki ekirala nti omwana wange abeere nga tajja musemberera. Ne mugamba ekyo muzibe mpozi nga omutwe gwe alinamu ekizibu, tayinza kudda musemberera mwana nga mwagaza. So nenjagala nze nkusaba ekintu kimu, Ivan. Olaba kofulumye, tonyigira muntu n'ogwo. Nze nabasonyiwa. No, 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 nze sikusaba kisonyiwo. Ŋŋamba ŋŋamba bali abakusiba. Anti ensi okimanyi, ensi ebadde emanyi mbu nze yakusiba. Naye omukono gwo gubaddemu. Ate gubaddewo. Nedda, nze wegwabeereramu kulagirira wantu wawuubeera, ekyo sikyegaana. Nga sijja N'akasente Ate kati sente ki? Sooka owulire. Sente gwe ngulira sente zange. Poliisi yakukwatira sente mmeka? Edi, sooka owulire. Okuvaayo okujja wano sente mmeka? Gwe sooka ombulire sente we zaali wa. Nga nze nasasula n'ababodaboda. Kati oŋŋani nateekamu, naye nakuteekamu, nze sasula ababodaboda baali bakuleese, gwe wabasasula. Omanyi lwaki nabasasula? Nabagamba nedda, omusajja ke bamukutte temusobola mubanja. Ne mbagamba ate ekyokubiri, bino bintu birina kuggwa, tagenda kuvaawo. Kati ne mbagamba mukwate sente. Gwe wawuli abakubanja twampulira nga mbayise. Siddangamu kubawulizaako. Lwaki ate oŋŋamba nti nateekamu akasente kasente ki? Anti kati wewateeramu sente wewano. Ekirala, Edi, mwenna mukimanyi nti siraba. Nze muzeeyi nakugobye. Ah, ekyokulaba n'obutalaba ekyo saagala kibeerako. Naawe kennyini, kubanga lwe bankwata, singa wali okakasa nti ddala siraba, Anti Ivan, nandibadde nkulaba. Anti Ivan, ensobi we yava ogimanyi mu ebyo esitoleero. Lwaki manyi sikyagala giremerako? Kuba na national ID gwe wasayininga ngo gazaliwa tolaba. Ebyo nabivaako ebyo. And by the way, kankubuulire, okimanyi Ivan, ogenda kulivinga mu bulamu obulungi. Nkubbireko lwaki ogenda bubeeramu. Nkuwa ensonga, togenda kuddamu kwekweka, teryakunoonya. Ekyo kimu. Edi. Ekyokubiri. Sooka owulire. Okuva edda nedda, owulira bulungi, seekwekanga. Ate ngawo ngayo bakuyita ku poliisi watya? Wamma ekyantiisa Nedda. okimanyi? Agenda, yes. Ekyantiisa Ogenza. okimanyi? Ivan, Abaganda balina somoleke. olugero olugamba Somoleke, Ivan. nti bwe bakuyita embuga, tebuba buganzi. Ekituufu. Kati omuntu yenna bwakuyitanga ku poliisi, Ivan. togambanga nti awo ninayo mukwano Kati gwange. sooka ombuulire, ogenda tuuka oti? Ewaka, looya wange. Tasobola kutwala, anti ono ye omukozi wa gavumenti, ate tasobola teekamu sente. Anti kati Kyembuuza okitegedde? Osobola otuuka oti eka? Nze njagala kuyamba, nali kyaliwo okuva dda. Oyagala kunyamba otya? Otuuke eka. Dda mu mawulire sikyayaga, bangi bannamawulire waliwo gundi omumanyi. Viki. Aa. Icb4. Nedda, ono akola ku KBS, yali wano emubende. Meya. Meya. MC Meya, eh. Okimanyi nti yateeka sente ku ssimu yange ŋŋende nkole naye pulogulaamu, sente nendagira bazimuddize? Okakasa? Sitya gwe ntya, Katonda Ivan, yankola. Ivan, nina omutwalo guno, soka ogukwateko. Obadde olule n'okukwata ku sente ba. Era mbadde ndudde okukwata Ah. ku sente so zo Ziwera. nja kuzikwata. Oziwulira? Ate kati Kakati kyogenda okukola, enabingola batwalira 3000, si bwe kiri? Njagala odde eka, ate nja kujja nkukyalireko. Onzikiriza? Ojja, saagala bya kamera. Sireeta kamera, nsabye nti nkukyalireko. Ivan, omuntu wakusaba bulungi, lwaki omugo? Kati kankubulire. Oyagala nkukyalire? Kankubulire. Ngenda kujja nevanize, obwedda ayagala kulaba. Ah, musajja wange Evans. Obwedda ayagala kulaba. Mugambe kakompawundi kaffe bakoonoona. Kati tolaba? Kakompawundi Kati olaba, Ivan? Ebinanka Ivan, tolaba? byabula ku- Olaba, ayagala kyakulya, mbadde ntuuka. Era Funako ekyokulya. Edi, Obuliriza nti Edi, sooka owulire. Bukya banteeka mu kkomera. Tolya, bakiŋŋambye bambi. Ekyo ng'okivuddeko, naakanaaba omulundi omu. Najja wali ne bakunyima, najja ku poliisi. Ekyo ng'okivuddeko, ekyokunaaba, mbadde nkaluubirirwa okuntwala emmanju. Weegayirira abasibe, abasibe ne bakugamba twajja ffenna ku fayiro, n'osula ng'eno emabega otera kuteekayo ebisubi. Naye muzibe naawe olimba. Okufuka obufusi. Waliwo ne lwe natabuka. Eh? Eh? Waliwo ne lwe natabuka omusulo ne ngufuka neŋŋamba. Anti omanyi abantu kyebalimu kubuuza, wabagamba bakusibako ne bakutulugunya, kakati ekomera ngaolikaaba. Kati kankubuulire ekintu kimu, ekirala kimu. Lwakuba Mukama Katonda nsonyiwe, omwami eyampa amagezi gano gakozesa yanteeka mu bunnya. Kituufu nafunamu Naye kye nali nkola. gwe lwaki tomwogera, ensi mumanye ti yakuwa obutwa? Kituufu nafunamu kye nali nkola ki? Kyewali oyagala. Kye nali njagala, naye ate yankola bubi. Yakufezesa. Yankola Yakwokyesa. bubi, kubanga nze nalina olugero lwange olulungi. Era ndowooza ojjukira emabegako bwewankubiranga essimu n'ogamba nti bagambye olina olugero olulungi. Nalina olugero lwange olulungi oluva mu ddwaliro, nga lugero lulungi, nga terulimu kuwaayira, nga n'omusawo ŋŋenda kumuyita, kubanga omusawo essaawa ya leero yava mu ddwaliro ly'enaggulu, alina eddwaliro eddala lyakulira lyesijja kwatuukiriza. Manyi waliwo omukyala eyankubira essimu okuva ebweru, naŋŋamba oyo gwoyita mukwano gwo, buli kamu k'oyogera naye. Naye kankubuuza, nyinako obusungu? Ojjukira Sokoleka Nze nako obusungu. tatubuulidde yali ani oyo. Atamwogera. Yankubira essimu. Yakuwa obubadi bw'okulimba Eyakuwa bwakutulugunya. okutandika olugero olupya Tamwogera. okuva mu lugero olukadde. Agamba mbu tamumanyi naye Nedda. amumanyi. Sooka musooke mulindeko katono. Omuntu oyo simumanyi mannya ge gaki Gakika. Agaddala. Naye mulindeko kati kengenda okuzzaako amasimu, ajja kuba nkubira. Nze bw'onooba ng'ozze mu mpolampola, nja kukuwa enamba z'essimu ezo nkugambe, ah, Nja kukyalira nze nagambye nja Naye kukyalira. Ivan, mbadde nkugamba nti gundi tujje tukole wansewo. Kale gwe mbadde nkugamba nti kati ogenda tuuka otya, kubanga omusajja bambi tumulwisiza mu ofiisi ye ate tajjukira, kati ayinza kukuta nga tategedde bwogenda tuuka. Naye kati nze njagala ombulire bwogenda otuuka, ave wano ng'ategedde. Kati wadde nze ngenda tugendagenda ffenna naye njagala amanye wogenda otambula, kati yakulinako obuvunanyizibwa. Obwo bwe buzibu bwe nnina, kubanga singa mbadde nakiteeseteese nti tagenda kuntwala waka, waliwo abantu be batadde. Mwandigenze nabo. Bandinkutte ku mukono. Edi ekyo kimanyi okuva edda ntambula n'obwana nga bunkutte ku mukono n'omuggo gwange. Anti abantu babadde babuuza ova otya e Kampala Era ensi yonna ekimanyi. Anti abaana babuuza ova otya e Kampala nojja nga tobulina. Aa, wuliriza, nze essaawa ya leero kati bwonfunira boodi, nsobola okwetuusa gye ŋŋenda. Lwaki? Tugende. Nva wano Robert aliwo? Robert simanyi gyali, kubanga nagezaako okumukubira essimu nga ndi kukomera, yaŋŋamba muzibe ebintu byonna bikoowa, toddangamu kunkubira ki Simu. simu. Ate nga Robert y'omu ku baali beefuula bannange. Ate ebyo bitoddamu bikozesa abantu abo bawayiza nti babi gye boli ng'abamu si bwe bali. Robert. Kati nze obadde togambye nti ndi mubi nateekamu sente. Sitya gwe, ntya Katonda eyankola. Sente nyingi ezize zonoonese mu bintu ebyo. Naye ng'ate si yenze aziteekamu, ndi musajja mwangu. Mujja abazadde b'abaana simanyi ludda wa. Poliisi yeyasasula. Aa. Sebo tompayiriza, poliisi eyasasula. Olutambi lwosembyeyo okukola ku taata Naye w'omwana. gwabadde mukomero obadde olulaba otya? Sooka owulire. Wabadde mukomero obadde obiraba otya? Olutambi lwakola walufulumya dda. Taata w'omwana amala mpaayire mu statement nti nze nayogera naye ne mugamba nja muloga. Ate nze naliyo munaije nayogera. Kyokka nga nze naye Okimanyi abantu badde bagamba mbu twaferwa ensi taata w'omwana. Nze naye, owulira bulungi, nze naye okuva lwe twayawukana ku lw'ebusaale nga tukyasula ku nyumba zezimu, situddangamu kwogera. Kati tugenda ogenda tuuka otya mwebiri? Ogenda tuuka otya? Ogenda tuuka otya? Njagala nze kuyamba, nze ndi mukwano gwo, wakubadde wankyuzinga ng'omubi. Kati okunyamba, sooka onyongera omutwalo. Ati sooka owulire, sooka owulire. Aye mani. Aye mani. Tewakyali kintu kyakunyumya kusigirina. Ate bagamba wagitunda. Nze birungi okutunda TV ng'obwavu bwe bundi obubi. Naye ng'okyagiraba, kati ogiraba otya? Kati yo nali njiguze nga njiraba, mbadde mmanyi nali njigulidde bo. Bani? Ab'okukyalo. Abakukyalo musajja mulungi. Nali njigulidde bakukyalo balabe, ate ne bandeetako olugezigezi ningamba ikisoke temwagala bintu birungi, ebintu naleeta motoka namba, bamanyi sente ze nabigula. Awo ku kitundu kwe tuli olaba ani abirina mu nyumba ye? Naye okimanyi gwe mugagga okwo sebo, wayingiza Awo amasannyalaze waliwo aganalo. amayumba amalungi, eh, ge bagamba mbu malungi. Kyamani anaddamu okunyega. Nga temulina. Naye kyamani, omanye enkwe zandiddemu wansi w'enjuba wano? Eh? Omanye enkwe zandiddemu? Naye bambi kyamani, kyamani Ne ku lwammwe lwennyini. Yali tamanyi. Aa, saagala onimbe. Yali tamanyi. Saagala onimbe nga bwe mwajja mwatuukira wuwe n'abawa n'ennamba zange ez'essimu. Naye tugenda kujja tulyeyo ekikoko eyo mwana nkubuulira. Kati Aye banyongoba. Saagala mawulire. Ah, tujja kunyumya. Okyalo ewange jangu nga Ngenda kujja tunyumye. Kubanga nze ondaba e Kampala mbaddeyo n'ebyokukola bingi, era gyenkomokera gyenzija Biki? akasente kange. Biki? Bingi. Naye mali kulekulira sente kati. Byenateekateekayo tobimanyi, naye olwalooya wange ayimiriddewo ku lwange, nze sigenda kuva mubende paka ng'omusango gukoze eki? Guwedde. Bwe gumala okuggwa bwe gutyo, omulamuzi ng'agumaliriza, Nze ndyoke ŋŋende ntandika okwekolera ebyange. Era kati amasimu gonna bwe ngata, nenda kukubira okwetondera abamu ku be tubadde tukolagana nabo, mbagambe, bannange, ekyangwako mwakitegeera. Services zigenda kuyimiriramu. Kubanga kyemmanyi, ebintu wabiteeka nsi yonna. Sabiteekayo. Ate bibisanga bulijjo mu kkomera. Naye ati abadde akukyalira mu kkomera eyo kuwa mawulire? Omusajja yanyambula jaketi n'akebera essaati, naŋŋamba, yeno yennyini essaati gye tulaba ku mutimbagano. N'ogikyusa n'ogiwa omwana omulala? Si kugikyusa. Twali mu kooti nga tulaba mwana mulala. Sooka owulire. Nze Birungi sisobola, kubanga nina engoye nga nendala babbanzibe, nga waliwo atalina. Wamuwerayo bambi, nawe olina omutima omulungi, Ivan. Aa, wuliriza kino. Taata w'omwana oyo omulaba? Kati omanyi kyatugeza? Sooka owulire eri. Taata w'omwana oyo omulaba? Ebintu bye muyambye nga n'ekyalaani kyasamba nakigula 300,000 egi. Ate bagamba yakipangisa. Ebyo byonna sibyogerako. Ennyumba ey'ebusaale naleka ngisasudde omwaka mulamba, nenjimulekera n'abaana be, nemugamba ennyumba yiiyo, nze nentambula neŋŋenda. Ebyo byonna sibyogerako. Ebintu bye muyambye juzi lwe bamugoba. N'omusajja atugamba anoonya kyalani era ne bakimusondera. Wawulirako juzi nga bamugoba? Bamugoba nga tebamwagala waawo. Nze nenyimirirawo ku lwange, nenyonoona sente eziwera mu bukadde n'obukadde obwa sente. Kati Ivan, Era kyova olaba bwe mwansanga ku poliisi nabingoola, namugamba, gwe naawe gwe nange bye tuyambaganye biki? Bingi wakyogera. Wandibadde tonkola bino. Tugende, tugende, kubanga ono ayagala vaamu. Ja tugende. Gwontwala wakati? Tutodeka nze, ja tugende tufune wayo emotoka, nze bajja kutwala. Amiina. Banange. Looya wange. Tumaze. Namba zange wandiziwandiise, kubanga Mugwe naye ani yeetaaga okubira ennyo munne? Anti kati ekizibu kiri kimu, nti ennaku zino nze siina eya time, ate sijja kuva mu Mubende. Naye tulina okufunayo akasente. Enamba? Tutambuze obulamu. Enamba, MTN eri 0 7 3 5 7 5 6 6 7. Nomanyi nekya kyetugenda okukola? Airtel. Airtel eri 0 7 0 ne 2 30 82 0 ne 8. Gwe Ivan. Essimu zino simanyi oba obwanda bukyali bulamu. Malamu nga gwe. Kangende. Oba tukubire ku Sewaji ono, tulabe oba pitiye weeri atukutwaleko. Ani? Sewaji. Naye nange, naye gwe omanyi Sewajje nkyawa gyankyawa. Akwagala nno, okimanyi yankubira esimu nangamba tuyambe tutya muzibe aveeyo. Naye kankubuulira ekintu. Takulinaako buzibu, naye lwaki olowooza mbu ffenna tukulinaako? Sewajje yakyakalira wali ku poliisi n'agamba, kanoonya ka live. Nze sebo ndi mu buzibu, sebo gwonoonya live. Wali omuwulira? Kati edizika, kankubuulire kino nga ne looya wange awulira. Sitya gwe, ntya Katonda eyankola. Omwana Nakato simwebakangako. Ebintu biveeko. Ekyokubiri, ekyokubiri, looya nkusaba ompulire, sikukusanga ku mwana oyo. Naye wali otangupanzi ku kubaka katambi bakafunye. Sooka owulire, sooka owulire. Omwana oyo mu kusooka kitaawe ye yamumpa. Ekyo Yatugende ate Ivan, olaba omusajja ono. Kambuuzeemu. Omusango oguli mu kooti bagunyumyako? Obimanyi otya? Mpozi wagamba oli impotent. Nedda. Kankubuulire kino. Bangaye, wagamba oli impotent. Ekitegeeza mwaliwo. Nze nabirabi. Looya wange. Size nkukozeemu, njagala tubeere Looya bamazima. wange. Nina ebyokukola bingi e Kampala, naye sigenda kuva mu Mubende paka nga omusango gukoze eki? Guwedde. Era waka ŋŋenda kubaawo ekiro n'emiki. N'emisana. Basewo ne banyangu, muzibe Ivan Birungi alakidde. Nze ndi wa kigambo kyange.